Mwasuze mutia mujebalike jarero mwebali nyo kubanga mugobirira zasali nasifu nkaka samuli buruji nyo njemusinzi lo kubanga ati insonga za muziku wa saganya njagala bala mtsako na nisha mseche nja ula salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kakati minister wechikula chabantu wa minister wa gender ni labor afudeo na akakasa banku bacheyo era na wazako akaseko kumatama nukuwa waka mwenyu mwenyu ntensonga za mwezo na zimbade mulaja na zigena kubanga zikole bwako emelo kuba ntina te yabadde mugwangira Saudi Arabia nala babuli kimu era biyajeyo yagenda okusinzira ko kubanga akola ku nsonga za mwezo na zimbade mulaja nako songa teba na Uganda balabuddwa ku bakongo abasoba mu 12 abasoddo kubanga bayingire gwanga nabagamba bano temugeza ne mbabudamya muinzo kubudamya abayekera ba EDF nga temumanyi mubere begendereza nabo kakati minister Betty Amongi ononga ye minister owechikula kyabantu omwezi oguwedde yabadde mu gwanga erya Saudi Arabia yakulungudde enaku eziwera irango nekyamutute kwe kulaba embeera bannayuganda abakolera mu gwanga erya Saudi Arabia bagiyitamu batya ebibasumbwa n'ebibasomoza n'ebibagenda maaso n'okubanga tempozi boogerwako n'ebibogera bitufu mbeera kyeriyo bwe yakomyewo bwati yakomyewo ne ripoti yasodde okubanga alambululira ensi wajasodde okubanga wake ensi n'ebyo bibatuseeko ne gavumenti y'eggwanga erya Saudi Arabia kubanga kyekanga kibadde kisuse complaini zibadde zijja nyingi era nga abantu badde batandise okubanga beeraliikira obulamu bwabwe bulagawa organizifuse organ kidini abantu baba twala kensigo abantu organiza zigenda abana bafiire Saudi ne walala so ensonga zino ziyabaddeko era bwato mbimbi yagenze maso nokubanga tempo za teka kesira nagamba nti we bali bakole endagaano eyokuba nti Uganda etwala abakozi mu gwanga Saudi Arabia waliwo kye bakanyako kibabadde tebannatuukiriza era nga bagenda kikola omwezi guno gwennyini basobola okubanga bakituukiriza ngensonga eno yali yakuteekawo akakiiko akawamu manga magatte nga kaliko side y'eggwanga erya Saudi Arabia nga kaliko n'eggwanga erya Uganda side emu nga bano bagenda kubanga bakola ku nsonga z'abaana abakola mu ggwanga erya Saudi Arabia okubalondoola saako n'okuteekawo embeera okubeera nti bakolera mu mbeera ennungi nga tewali anyigiriziddwa era nagamba nti akakiiko kano baagayalamu okubanga bakateekawo wabula kati bagenda okusinga okubanga bateekako essira era nga akakiiko kano kakubanga kalondoola n'okuteekawo embeera abaana okubanga bakwera mu mbeera ennungi era agambye nti ebimu ku bizibu byeyasanze mu ggwanga erya Saudi Arabia gye yabadde ku bugenyi n'okutabaala abaana bano biki bye bayitamu bye bino wammanga mwabaddemu okubanga abaana bano kontrakiti zaabwe zikwatibwa bubi nnyo okuba nti zikyusibwa oli avaano nga agenda kubeera ngaakola mu kiyumba ky'abaana babiri oba abaana basatu oba famiri abantu bataano asanga abaana oba asanga abantu 15 aina essaawa zalina okuwumulirako ezo yazeerabira dda naamu okubanga omusaala gukyusibwa eyagendera kuba nti bagenda muwa riyadi 9 oba 12 n'atuuka ne bamusayiningisa ekiragaano ekirala nabanga afuna zeyali talina kufuna oluusi nga zikendedde omuntu yagenda okubanga akola mu kino ekiyumba n'atuuse eri n'akyusibwa ekiyumba jjukira ebintu bino byonna mu kontrakiti gy'asayini nga bibeeramu wabula watuuka eri ng'ebintu bino bikyusibwa oba kontrakiti nga bagikola ki bagimenyaamenya nga bagikyusakyusa ebigirimu era bino bye yagambye ebimu ku bibagenda okubanga basinga okubanga bateekako essira n'okutunuulira nti omwana kontrakiti gy'abasayini nze jajjo kubanga agenderako ekira kyasinze okubanga tempo za tunulira kwe kuba nti abaana bano batulugunyizibwa ekyo nga kituufu nnyo nnyo ndabyo nabi yakonyeko nga bikolebwa nagamba abaana bakutulugunyizibwa tebawummula bakozesebwa emirimu emingi ennyo egisukkiridde oba egisukulumye n'ebirala okutulugunya nga bw'oyinza okubanga okumanya abamu tebaweebwa mmere abalala tebeebaka tebalina bye basula abalbingi nnyo ebigenda maaso n'okubanga ebibatuukako ebiyinza okubanga bitulugunya omuntu psychologically and physically byonna agamba nti yabirabye
Echo kusatu, kwe kumanti bano, tebaba kiliza kumanti bafuna obujjanjabi. Banji nyobe tuze tubalaga wano nga gamanti, kasitomu wala buwa kuwa panado, atenga ya hita nako, chiba chiwede. Atenga agalokole, ne oba mulwadde. Nti omwana alwala, alwadde obulwadde nga bulusi tebwetaaga na ddagala amaanyi nnyo, wabula omuwala butayagala kumanya. Ye kikulu ayagala kumukolera mirimu gye. Tamanyi bulwadde, tamanyi ntukoowa, tamanyi kintu na kimu. Kakati abaana bano tebafuna ddagala, abasinga bafuna endwadde ennene, embi. Olw'obutafuna bujjanjabi bwo, oluusi olwalibadde lusookerwako okulaba ng'ate baddamu okuba ng'obulamu bukola ki? Butambula. Kakati eyo ekirala ne kibeera awo. N'agamba nti ebirala byagenze maaso n'okuba ng'ate mpozi azuula kwe kuba nti bambi abaana bano bammibwa okuba nti bakomunikeetinga n'abantu baabwe. Abamu baggyibwako amasimu nga bawa ensonga ezitategeerekeka. Essimu ejja kulemesa okukola emirimu, essimu ebikibiki n'ebirala n'ebirala n'ebirala. So ng'ate bambi abaana bano essimu zibayamba okuba nga bawuliziganya n'abantu baabwe. Abalala zibayamba okuba nti munnange bamanya ebintu eby'enjawulo. Abalala ne okwadde waliwo abazikozesa obubi naye ate abazikozesa obulungi basinga okuba abangi. Abalala bamibwa intaneti. Intaneti tolina kuba ng'ogikozesa n'ebirala ebiringa ebyo. Kwegamba access ku communication n'abantu n'ebula. Kale hizo zonna ensonga ziri awo. N'ebirala biri awo. Naye ebyo yamenyeeko ebitono tunondoozi oboolyawo ebirabikako naye waliwo ebitalabika. Waliwo n'ebirala ebitayogeddwa. Naye nga bingi bagenda maaso n'okuba ng'abiyitamu. Kakati mu mbeera eyo, n'agamba nti akakiiko kano bwe kagenda okusooka okuba nkalowoozaako n'okuteeka mu nkola oba okuteekesa mu nkola. Kwe kuba nti abaana bano abagenda bateekwa okuba nga beetuuse. Waliwo kampani ezimu ezitwala abaana abatanneetuuka ekyo weekiri. Era kampani zino zibakukusa abamu ne babakuza mu myaka. Ekyamazima omwana wa myaka 17 n'agenda ebweru n'akola emirimu oluusi gy'atalina nakkola. Naye olw'okuba nti baamukuza, baamukola endagamuntu ng'eriko emyaka mingi ne passport, bambi n'amenyeka ng'emirimu gy'akola mutuufu yalibadde tasaana gikola. Abo nabo we bali. Baagala babe nga abaana abagenda okuba ekyeyo babeera beetuuse oba babeera bakulu ekimala. Ekyokubiri, okulondoola kampani ezitwala abaana bano ebweru. Bakola batya? Balondoola abaana bano gye baba batutte? Bakola ebyo bye balina okuba nga bakola? Kampani muwulira bano ebiseera ebisinga esuula omwana mu kiyumba n'etayagala kuddamu kumanya. Omwana agenda okuddamu okwagala okubawuliza nga tebaagala kumanya. Kampani zino zitwala abaana, abaana ne bagaba biyumba eby'enjawulo. Kampani omwana n'alaja ne kampani, kampani nga teyagala kumanya. Omwana n'agala naye sisasulwa, kampani teyagala kumanya. Kampani zino zikola ebyo bizina okuba nga zikola. Kampani zirondola abaana ono kontrakiti ze basayinize ge bakola. Omwana ono singa bafuna obuzibu, omuntu oyo gwe yatwalira omuntu ono oba omuntu gwe yatwalira omukozi amujjanjaba, amuwa omusaala gwe, kugamba amufaako ng'omuntu. Nti singa bafunye obuzibu, kubanga n'okufa buzibu, abantu bafa. Amuzza, kugamba balina obusobozi obumukomyawo okwaba obwe. Tekuba tetusa kijjawo, omuntu ayinza okugamba ye ati lwaki oyogera kufa. Weekiri, asobola okukomawo n'ebirala ebiringa ebyo. Kakati waliwo n'enkola gye baagala okuteekawo ng'enkola ya tekinologiya nga bambi abantu abali Saudi eyo oba abali mu ggwanga eryo balina enkola gye basobola okuyitako okuweereza complaint zaabwe. Nti omuntu alina obuzibu mu kiyumba waali oba alina obuzibu bw'afunye nga waliwo omukutu ogwo, omutimbagano ogwo, omuntu asobola okuba ng'ayisa obubaka ensi n'emanya oba bekikwatako ne bakitegeera omuli ministry kosa ne gavumenti y'eggwanga erya Saudi Arabia n'eya Uganda nga basobola okuba nga bakitegeera nga kiri jeno nga omukutu ogwo gujja kuteekebwa nkola ejja kuba ya tekinologiya. Okutendeka abakozi abava wano embeera z'aba Saudi Arabia oba embeera z'abawarabu mu by'eddiini kosa ate mpozi n'empisa za bulijjo. Ekyo kintu kikulu nnyo. Bambi abaana bava wano nga tamanyi gy'alaga waliyo ki. Abantu kampuni zimu tezibuulira baana nti gy'olaga bannange omuwarabu ali bw'ati. Ekyo bye baagala okusinga okuba nga balwanako.
Nebilala, bibageze maso nokubanga tempo zivogera ko byendoza nti singa baba babituukiriza singa baba babituukiriza ne batakoma kwogera bwogezi nti kino kiri wabula ne bakola ekyo kiboogedde Allah banaye ekyo kijja kunyuma naye tuyinza okukoma okulaba obulabi ebigambo by'omukyala Betty Amongi minister wallahi ne bikomaawo naye tusaba we baba babyogedde babiteeke mu nkola. Gwagala okulya ku kinyeebwa ekisekule mu kino oba ekinyeebwa kyennyini ekyekinu ddala ekyaffe ekyawano nkubira ku noti 783495479 oba sindika message ku WhatsApp njja kuba nga tempo zinkudamu bulungi nnyo. Gwakyagala wonna w'oli kijja kuba kikutuuka ku mubungi gw'okyagalamu. Nze salina sifu nkakasa obako oba otuseeko bulungi nnyo era tusabe nti minisita ensonga zino ziyakoonyeeko bagenda kubanga bazikolako. Kituufu batugambye nti ku bantu bambi abali abakaaba ye percentage entono kituufu naye nabo bantu balina okubanga babudaabudibwa n'okukolebwako ensonga zaabwe mu bulambulukufu. Akumata kumira mpeera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.